Maniriza nyo wena, ba timu jubileo, sebo msumba wafetu kwa niriza, ba nange Mr. Sabagabo. Ngozu ungane jubileo, chichicho. Mr. Sabagabo. Wajinjabu. Ngozu ungane jubileo, chichicho. Jubilewe tuwa. Ate chichicho. Tunonya sente. Sente. Ebi wabulamu, okulaba nga jubilewe tambula. We sirikine. Ebi wabulamu tuwabiku teda. Luwati. Mulago hospital ya tuwade ambulance. Wanji. Nze kamwa kogela, nzabi kulira. Tondaba. Na tuwe wanuma. Banange mwenaba ze wano, obo ya gara panado, oruto lukuruma, wera bideyo maski, mwikakanire, maya, jubileo, vyo natu wabi kwa saga nyezari. Begume ya kabeku chameguli. Yesebo. Kabeguli. Yesebo. Nami yanchele denda. Yesebo. Kano nye chivumbi. Yesebo. Tukoleko mmeri. Amina. Bia nage bademo jubileo, sebo sama sumba, tetufine kalubili wako nama kuteka teka, kuna. Kwa hitu sanyuka, nga tunyu mirwa, nga mwuleita sente, mbega leze chitiwa, nga tuwewa zaba kuhu. Mwewa ni nyumbe wa nidara, timu jubileo, mutukoze mwule uji. Chitange saba sumba, mungeri yeye nja ulu, orobu funda luogude, njagala kusembi ayo, abakulu betupande mwoteka teka, abatesteso mkolo guno, uchiko testesi, na ye muganda wangono mwonokola ye mungeri yeye nja ulu, mkungu bagaya nsungu na njambu. Bagaya nsuko. Omusajjo yo saba sumba owulire timu na mulonge. Omusajjo yo twagenda ne twanjula mukyala waffe. January omwaka guno. Omukulu ono nze ndali best man sebo. Era nange ne mutongoza kati naye best man wange. Omusajjo ono alina omukwano ogwa nnamaddala. Amazima amatuufu atuyiriddewo omubiri. Tubadde tutambula abo mu ngeri zonna zonna ne tutonya ssente ne tutekateka kyonna kiri akawungeezi nawulidde nga nkoyekoyemu ye mazima saba nga mukaaga ne ngenda okuwummula muko naye namuwadde oda ne mugamba ssebo olina okkeera kesi zababweru buli kimu kimalirize ono gwe mulaba tanneebakako aye n'ebirala bingi akyabikola mbasabe bajjabo ne bassebo mu nsiimira omusajja ono si okukola obutemu weebale nnyo weebalire ddala. Webali nyewe bali ddala. Sawa kitange saba sumbo kirize. Musabatu kekawo. Omumpere ko kumukisa omusajja ono. Bage ya sumbo. Baganda bange mwenna, tukwasaganyize ensonga zino. Sebo mwami Mukasa, webali nyewe bali ddala. Mukulu Geoffrey, webali nnyo. Mwanjina ze siko. N'abantu ba Katonda. Abalala mwenna. Tata ne mama, Dr. Nsubuga Mutaka, na bagamba chi, mwebali nyo mwebali ddala. Bakande bafawa wangalira mengo, batu zaala bukuru, na yenge jama zimateba mamba, ngei mwulide, tube nyumilizamu tata, mwebali nyo mwebali ddala. Bakande bafe banabu vida, mwebali nyo mwebali ddala, babu vida, nsamu situke mwubile kusama suma. Mwebali nyo mwebali ddala banabu vida, mutukoze bulungi, bamikwano gyaffe abakwaya. Kwaya mwebali nyo. Kwaya mwebali nyo, mwebali nyo, mwebali nyo. Omusumba yagambye tunabategeera, ndowooza ebu sana atubuulira ebisinga kaawo. Ffe mu kibiina kya Yosefu tweyagaliza. Bw'omanya munno kyakola, bw'oba n'omukolo, era munnakibiina y'aba avunaanyiza okukola omukolo ogwo. Kale, mwannyinaze Josephine Kawunde, ye yakoze ku mmere tumukubireko mu ngalo ez'ekitiibwa banyabo ne bassebo. Kampo ne bagiyita Global Plate be bali mu mmere bawangaalira mutondwe nkyala Kawunde webali nyebalire ddala. Ebidongo bino byola bassebo saba sumba byaffe bya banna Yosefu. Omwana wa Yosefu agaba oluwa. Yangu wadduka saba sumba agenda. Duke wo musumba afuna mukisa. Mwana wa Yosefu sebo, tuke wumu guru chayo, akano matu chayo. Aha. Ah, so wanyabu neba sebo ndoza mula ebi ogela. Biafe biaba na Yosefu, ayinomu kono gona, ebi dongo bibi mwiko mwadeyo. Njagala kwa zami kwa ano jange, jaja, Radio Sapienza, weba ni nyewe bali nena. Bade mbuli ya buli kumacha, mzai musomesa angomu kona ko, nomu chala, nente kateka,
Neba za nyo bukede TV, mwala wanga achari wo. Mwala wanga bukede TV uluwa. Wabukede TV, jambero uubile kumusumba. Kaya tekede nchi uoli. Uweba li nyeba li dala. Walo ni matani wangu wa BBS wa batu, deo ni dawa. Mweba li nyomu li mugwe mkoze. Soko jowano, soko jowano. Tegeze nseno, kumukono kwa mzei musamesa. Bage nakula gandiku bukede, ni kubukede pepa. Sabo mpele kazi dala. So kamale ibintu byonna bituusa mu maaso g'abakama bange nja kuddira ntegeeza olunaku ebintu binaabeera kale amangu ddala tujja kubategeeza naye omukolo guno gugenze mu byafaayo oh yes terefaide yaffe mubireke ngaleza ekitiibwa terefaina BBS terefaina jekukwata kumugalo okereye era faaza obona ngamba omukolo kikuliko vidiyo okereye naye toddamu tokiddamu Kujia kwata gani mama olivi otafu nyali kuwe Chitambale buluji BBS mugena kula gandhi Kwanji Isa wanya eze chilo Oruwale ilo Ngeenda kubira ku BBS Tumweba zeko nengaleze chitivo Mweba denyo nebile Mweba lile dala Tuchari uo Bajama neba sebo Binji bichari uo Tuhina abasami sabanji Abasami sabanji Na yetu agara kwa tuwa lemachemi sana Olwe nteka teka Mweba denyo Mukama batuwe denyo Sentebe wange kujja joni olwo kujja joni omusajja oyo abadde sentebe nze kulukiiko mbadde muwanika kyovola banga buli awe nkusa akabaasa jingira omangu tutegeeragana banyama ne basebe ofiisi yange ekyakola obata walese sente ku mukolo guno nga kiwukakatako ntudde saidi wali amina nze nkwasaganya ebikwatagana ne finansi Nabi, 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 Nab